Kati omwami ne waaba akooye ng'akomyewo akooye, ggwe muswi muswi muzina eyo sitayiro ya mpola mpola, gwe omukyala togenda kukoowa. Mikwano, mbalamusizaako. Olunaku lwaleero ngenda bawa sitayiro esinga okuwoomera abaami. Tulina sitayiro esinga okuwoomera buli musajja. Ku omukyala, obadde okimanyi nti nno sitayiro esinga okuwoomera omusajja ye sitayiro fe abakyala nga tuzina omwami? Tukola tutya? Kwata omwami wo omuteeke wansi atunule waggulu, gwe omukyala mutuuleko. Okutuula ku basajja kuno eno ne tubazina biri bya mirundi ebiri. Omukyala nno osobola okutuula ku mwami ono ng'otunudde emabega, ng'otunudde emabega. Tugamba ng'omwami waffe yayimye dda, okitegeera, n'otunula emabega ku bigere bye n'omutuulako, n'oddira emikono gino eno, osobola ogisimba emabega eno eno eri omutwe gwe, oba n'ogisimba mu maaso eri eri ebigere, n'otandika okumuzina. Omwami ono woba omuzina, tomuzina bino ebyokumwekkatako, nedda. Omwami muzine nga olinga omukyala ali ku kyesuubo, nga oswimingako buswiminzi bwoti n'ekiwato. Abakyala abasinga nkimanyi mumanyi okuzina omusajja, naye bino ebyokwesitula nga bwokka, eyo ensina nayo si mbi, naye tulinayo akakodyo akalala, tulinayo akakodyo kanene akalala akokubeera ng'omwami omusiitako busiisi, oba mu Luzungu kyetwandiyise twerking, ng'olinga atwerkinga, ng'otwerkingira ku mukira. Abakyala abasinga nno eno enzina tebagimanyi, bamanyi eri ey'okwesitula nga wokka, like ng'omukira ogwefumitako bwefumitsi. Kati nno nedda, tulinayo eno ewoomera abaami, ate nga naawe omukyala egenda kuwoomera. Mbabuulira mazima, tosobola kuzina mwami wo eno enzina gye nkugamba ng'okozesa sitayiro eno ey'okumubeera waggulu n'atasikina. Omusajja ne waaba nga abadde takusikinirangako omukyala, eno sitayiro egenda mumusikinya. Olaba gwe mukyala, omwami ono omukira guno bwe gukubeera munda, katugeze eyanguwa nga yeeno omutuddeko naye ng'otunudde engulu, kuba eri ey'emabega abantu bangi ebalema. Ate n'ekirala, waliyo abaami ng'emikira gyakula bubi, nga okitegeera nga tegiri straight, tegwesimba, oluusi gutunudde eri n'eno. Kati nno ggwe omukyala eri ey'okumagulu nga gy'okutte eyinza okusumbuwa etya ti omukira guyinza okuba nga gubuukayo, ate bwe guba gwasimba eno ku kkundi gubeera gukufumita, gubeera gukufumita, guba gutagala muli munda. Ate era n'eyo sitayiro ey'okutunula emabega eno ng'obadde ozina omwami, ab'omukira obutono obutonotono obwo ebeera ebasumbuwa, nti omukyala waba n'amazzi ng'emmana etobye nnyo, okitegeera, omukira guba gusowokayo. Kati katugeze kweno eno ey'omu maaso. Mukyala, omwami w'omutuulako bw'oti, fuba okulaba ng'omiima omukira guno ogunywereze munda. Nakugamba gwe omukyala, okumiima omukira kwe ku breathinga n'osika omukka. Buli wosika omukka bw'oti, omukira guno ogumiima munda, ate oba oguwulira n'okuwooma nga guwooma nga tonnaba naguzina bw'oti, obeera oguwulira nga gukola ki, nga guwooma munda. Nabagamba bakyala mumanye omugaso gw'okwezina, manya empooma ya sex, manya empooma y'omukira oba bwe baba bakiyita, oba empooma y'okwezina, nandikozesezza oluzungu olwo, nti gwe omukyala amanyi obuwoomi bw'akasolo osobola otegeera kinene kyenkola ki kyenjogera. Waliyo abakyala abatamanyi buwoomi bwa mbolo, tamanyi buwoomi bwa mukira, ali awo, naye omukyala amanyi obuwoomi bw'omukira nti gobeera waketeekamu oti omukira gw'omwami wo n'owulirirawo obuwoomi. Just ng'ossa omukka n'omima omukira ogwo munda mumanayo bwoti, ogenda wulirirawo amasannyalaze nga gakkuba. Kati mukyalo, oluvannyuma lw'amasannyalaze gano okukuba, beera nga assa ekiwato kyo, tositula mubiri bwe, just tambuzaako kiwato kyokka ng'okizza mu maaso, ng'okizza emabega, ng'okizza mu maaso. Eno style enyumirwa nnyo abakyala abalina emmana ezitobye, ng'olina amazzi go, ogenda just ng'ontambuza kiwato kyokka bwoti. Ebintu bino ebyokwezina, okuzina omusajja tebyetaaga muno kweggunda ku maanyi, nedda. Gwe muzine faako, tukayita kasirise, tukayita kasirise, just ng'ossabusa kiwato nga w'oyambusa. Kati omanyi omukira munda muli eri kubanga ogumenyeka nga wegukomawo, nga wegulinga ogumenyeka nga wegukomawo. Mukyalo, ogenda owulira amasanyalaze wegakkuba, nga woowulira gakkuba n'omwami waffe nowegato wegamukuba. Ogenda tutandika owulira omusajja ngaakola ng'asiiyiriza. Nze omanyi awasinga okunyumira, obeera ogumiimye bwoti n'oguwulira naawe gwe mukyala nga omanyi nga we basira emmumbwa, We basira emmumbwa we bati, ng'asira emmumbwa, omukiro gwe wetuto wetuguzina gutandika okukaaba muli munda, pya pya pya, ng'amazzi. Kati omwami oyo n'agenda awulira ku sound y'amazzi eyo. Mukyala gwe miima emmana, gimiima omukiro ogwo, ogusire nga emmana yo ogimiimye. Ogenda wulira gwe wennyini nnyini, gwe wennyini nnyini obuwoomi, n'omwami agenda tutandika okusiiriza, agenda tutandika okusiiriza. Kati naawe mukyala siiya, lwakuba obuzibu obuli ku gundi eyo nti ewooma nnyo. Omukyala ogenda kuwoomerwa nnyo, ate n'omwami agenda kuwoomerwa nnyo. Kitegeeza omwami ebiseera ebisinga amala mangu. Gwe nno omwami, fuba okulaba ng'okola ki, ng'osikina, ng'osiiya binyuma, osiiya busiiya. Omukyala mukwate mukiwato, obe nga amusika. Omanyi nga bwe bakola, nga bwe mubeera ku kyesuubo, omukyala woto woba omusika ng'omuzza mu maaso, ng'omuzza emabega, kyesitayagala omukyala ono ayambuke. Lwakuba obuzibu bwe tulina ffe abakyala, ate era ffe tuwoomera nnyo, nti obeera omukira guno buli wokyusawo oti ekiwato n'obanga eyeesuuba, omukira gukuyita ku omukira guno gukuyita mu nfuli ne guyita ku musino ne gukka paka eri wansi. Kati gwe omukyala naawe atamala mangu, nnyabo, ogenda kumala, ogenda kumala. Omwami muzine sitayiro eyo ng'osiiya, era naye ogenda muwulira ng'asiiya, ng'asiiya. Omukyala bulijjo okoma okwongera obuwoomi, n'omwami ono amaanyi gakuwagala gokukwatako mu kiwato ng'akusika, ne tuteekako ne gano ag'omwami okusikina. Gwobadde okimanyi nti omwami wasikina, abakyala twongera owulira ng'obuwoomi bweyongera, obuwoomi bweyongera. Nakugambye mukyala miima, w'olaba omwami atandise okusika amangu mangu, yongera omiime omukira, kubanga wakusika ennyo ng'awulira obuwoomi bumukola ki, bumutta. Omukira guno guyinza obuukayo, guyinza okubuukayo. Kale ate w'omiima miima ng'otaamu, nti bw'onaamumiima ennyo n'oyongera okubeera nga weesuuba, nga weesuuba bw'oti, agenda kumala ate akuleke mu bbanga. Oba okitegeera, w'owulira omukyala nga weesuuba woti ng'obuwoomi bukuli bubi, kkirira, kkirira wansi omukiisingeko. Oba okitegeera, abakyala sitayiro eyo ewooma, wallayi sitayiro eyo ewooma. Ate n'abaami banjulira sitayiro eyo ebawoomera, era teri mwami atawoomerwa eyo sitayiro, ng'oggyeko bino mbu omusajja wo muzineko. Nkimanyi bawoomerwa nnyo eyo sitayiro eyo bazinako, naye nga tomwesuubyeko, tomutwekinze, oba omaze budde. Mukyalo omaze otutuka olaba nze neweejujumyako obujumya puya ng'olutiko olukola ki, ng'olutiko lummera. Nti omwami ne waaba akooye ng'akomyewo akooye, ggwe muswi muswi muzina eyo sitayiro ya mpola mpola. Gwe omukyala togenda kukoowa, kwata wansi, kwata obuliri, obeere nga weekulula bwekuluzi ku mukira bwoti, bwekululeko bwekuluzi, bwekululeko bwekuluzi, okitegeera? Siiya mukyala, siiya. Era n'omwami agenda kusiiya, ekyo nkikubuulidde. Teri mwami gwosobola zinayo sitayiro n'atasikina, tekiriiyo, tekiriiyo. Ekyo nkikozeeko research wennyini nnyini. Obuwoomi n'omwami agenda tutandika okusiiriza, agenda tutandika okusiiriza. Kati naawe mukyala siiya, lwakuba obuzibu obuli ku gundi eyo nti ewooma nnyo. Ku omukyala ogenda kuwoomerwa nnyo, ate n'omwami agenda kuwoomerwa nnyo. Kitegeeza omwami ebiseera ebisinga amala mangu. Gwe nno omwami fuba okulaba ng'okola ki, ng'osikina, ng'osiiya binyuma, osiiya busiiya. Omukyala mukwate mukikwate, obe nga amusika, omanyi nga bwe bakola, nga bwe mubeera ku kyesuubo. Omukyala wo tewoba omusika ng'omuzza mu maaso, ng'omuzza emabega, kyesitayagala omukyala ono ayambuke. Lwakuba obuzibu bwe tulina ffe abakyala, ate era ffe tuwoomera nnyo, nti obeera omukira guno buli lw'okyusawo oti ekiwato n'obanga eyeesuuba, omukira gukuyita ku omukira guno gukuyita mu nfuli ne guyita ku musino ne gukka paka eri wansi. Kati gwe omukyala naawe atamala mangu nnyabo, ogenda kumala, ogenda kumala.